Olukiiko lwa minister cabinet luli mu kusoberwa olwengeri government yegenda okwongeza mu emisaala egy'abasomesa ba science mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja, kyokka ng'ate emisaala gy'abakulira amasomero ga government ababavunaanyizibwako tegyongezeddwa, nga ku nsonga eno abakulu bakyafuuse kyesirikidde omuzigo ku ttimpa. Olukiiko lwa kabineti olwabadde lukubirizibwa President Yoweri Kaguta Museven Tibuhaburwa mu maka g'obwa President Entebbe olunaku lw'eggulo, kyaddaaki lwakkiriza okwongeza emisaala egy'abasomesa ba sayansi nga bateeka mu mbalirira y'omwaka ogujja ensimbi 75,000, nga zino kwe kuli ez'okwongeza emisaala egy'abakozi ba gavumenti bonna bannassayansi nga n'abasomesa mwe bali. Minister avunanyizibwa ku nsonga ez'abakozi ba gavumenti Wilson Muluuli Mukasa, olunaku lw'eggulo ng'ali wamu ne minisita w'ebyensimbi Matia Kasaija, bayanjulidde olukiiko lwa kabineeti enteekateeka egenda okugobererwa okwongeza abakozi bannassaayansi bonna emisaala, nga kuno kwe kuli abasawo, bayinjiniya, abalimi, abasomesa n'abalala. Mu nteekateeka eno, omusomesa w'amasomo ga science owa diguri agenda kuweebwa obukadde 4 buli mwezi, ate owa diploma aweebwengayo obukadde 3 buli mwezi, ebigambo bibabeerere terere nga nnyindo ya nte. Ensonda zitegeezezza nti wabula olukiiko lwa kabineeti lwesanze nga luli mu kattuke nnyini n'okusoberwa oluvannyuma lw'okukizuula nti kati ate emisaala gy'abasomesa aba sayansi gigenda kubanga gisinga egy'abakulu b'amasomero aga gavumenti, kyokka ng'ate be babavunaanyizibwako. Ensonda zigamba nti kino kyatabudde ba minisita, obanga ddala oluvannyuma lw'okukiteeka mu nkola tekiveeko ate obunyolagano wakati w'abasomesa ne bakama baabwe abakulu b'amasomero. Ensonda zongedde okutegeeza nti President mu kusooka yabadde alemeddeko n'abasomesa aba primary aba science nti nabo bateekebwe mu nteekateeka y'okwongezebwa emisaala, kyokka nti kino ne kisalibwawo nti kinaalowoozebwako oluvannyuma mu mwaka gw'ebyensimbi ogwa 2024-2025. Okusinziira ku mmembe yabadde mu lukiiko luno, President yalagidde ba minister Muluuli Mukasa ne Matia Kasaija baveeyo n'enteekateeka ennunga mwegenda okugobererwa mu kwongeza emisaala egy'abakozi abalala, ng'abakozi gamba ng'abakolera mu malwaliro abatali basawo nabo abatandise akeedimo kaabwe nga katandise lunaku lwaggulo. Bino we bijjidde ng'abakozi abayambako mu nzirukanya y'emirimu mu malwaliro abalayidirethe wakazi nga nabo bayingidde olunaku olw'okubiri nga beediimye olwa gavumenti okugaana okubongeza omusaala, era nga kino kivuiriddeko emirimu okusanyaala mu malwaliro agatali gamu okwetooloola Uganda. Abakozi bano aba alayidirethe wakazi nga balina diguri baagala baweebwe nga waakiri obukadde 3 buli mwezi, ng'ate aba diploma bo babaweengayo obukadde nga 2 buli mwezi, nga n'aba certificate baagala baweebwengayo waakiri akakadde kamu. Ku kyebbeeyi y'ebintu eyongera okwekanama buli lukya, President Yoweri Kaguta Museven ensonda zaffe zitugambye nti yalagidde minisita w'ebyobulimi Franka Kajiji tumwebaze nti anyonyole engeri gavumenti gyeneeyambamu abalimi b'ebirime ebivaamu butto ne sabbuuni mu bwangu mu nteekateeka ya gavumenti ey'okukendeeza ku bbeeyi eyeekanamye. Wabula ensonda era zitubuulidde nti minisita ono Kajiji Franka tumwebaze nti yatuyanidde mu maaso ga Pulezidenti bwe yamubuuzizza obanga amanyi omuwendo gw'abalimi abali mu Uganda omutuufu gavumenti kw'eyinza okwesigama okubayambako wabula nga tagumanyi. President Yoweri Museven yabadde ayagala kumanya engeri abalimi b'omuwemba wamu n'abasoya gye bayinza okuyambibwamu okulima ebintu ebikula amangu okusobozesa okukola butto ne sabbuuni olwo ebbeeyi yaabyo esobole okukendeerako mu bwangu. Wabula laadiyo ya Kabaka Kyabba Ssensajja bw'etuukiridde minisita Kajiji Franka tumwebaze okunnyonnyola ku ngeri gye yatuyaniddemu mu lukiiko lwa kabineeti yaagaanye okubaako ekyamaanyi ky'atugamba. Abasawo ku ddwaliro lya Kasengerethe Center tu mu Kyengera Town Council basimattuse okufa emmotoka ebadde evugibwa omuntu asangiddwa nga mutamiivu bw'eremeredde omugoba waayo n'eyingirira eddwaliro lino enkya ya leero. Okusinziira ku babaddewo, emmotoka eno esibidde mu kisenge awaterekerwa eddagala ly'abalwadde. Meyo wa Kyengera Town Council Matayasi Mulumba walukagaduka ekibabu agambye nti abasawo basimattuse era nti tewali afunye buzibu naye ng'ekyennaku eddagala ly'abalwadde ddyo n'ebisenge by'eddwaliro byonoonese. Kasengera Center tu n'asalamu busaze kkubo wali ekasenge n'agenda agirumba yonna n'agiyiwa oluggi madirisa gonna tuyabalikyanga eddagala lyonna lyonna ya baati dwali ku polisi nemoro ka ne wetewo maka tubije abaire ko kwaga abademotamiyo ademotamiyo bo tuwedde obudde bujja
azo kwa wade muturu paleno yitagalari njinyeri ya government nechizi imbe kalifuwa gala kulaba otuchita ndiko ochizi imba kubanga nae tulisona kutula ngati tunagama tushiyama kwati Kigambibwa nti polisi ekutte omugoba w'emmotoka akoze akabenje kano era nga kigambibwa nti ono asangiddwa nga tamanyi na bigenda mu maaso olw'okuba nti yatamidde ekisukkiridde nga n'emirimu ku ddwaliro lino gisanyaladde okumala ekiseera. Alipota ya polisi ey'ebidduka ku nguudo yalaze nti sabbiiti ewedde emu yokka bweti abantu abasukka mu 7 be bafiridde mu bubenje obw'enjawulo okwetooloola Uganda era ng'okusinga obuzibu bwabadde buvudde kuvugisa kimama. Olusirika lw'abakulembeze b'abavubuka mu Bwakabaka bwa Buganda olwaleero luyingidde olunaku olw'okubiri era olukomekkereza olusirika luno olubumbujira ku woteeri eyamalya fulo mu kibuga Masaka. Bwe yabadde ng'aggulawo olusirika luno omulangira David Kintu Wasajja era nga ye muyima w'olukiiko olw'abavubuka olwa Buganda Youth Council yasabye abakulembeze b'abavubuka nti mu biteeso bye banaayisa okuva mu lukiiko luno bateekewo ekintu ekyenkulaakulana ekyawamu ekinaalabwako nga kyabavubuka aba Buganda Youth Council. Naye kaakati nsaba kimu ku biteeso binaava muno kibeere nti watandikiddwawo ekintu eky'obumu mwenna nga Buganda abakulembeze ba Buganda Youth Council okubaako ekintu kyemukola. Kubanga wewaawo bangi bayinza okubeera eyo gye bali naye okubaako ekintu kyawamu kyemukolawo. Minister wa Buganda w'abavubuka ebyemizannyo n'okwewummuzaamu Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu yayogedde ku nteekateeka y'ekibiina ekigenda okusookera ddala mu Bwakabaka bwa Buganda mu kkowe ery'abavubuka ekya Buganda Youth Network. Enambika y'abavubuka eno esimbiddwa ku mpagi musanvu. Mu mpagi zino musanvu mwe muvudde enteekateeka ey'ekibiina ekisookedde ddala mu byafaayo by'Obwakabaka mu kkoeno ery'abavubuka ekya Buganda Youth Network. Tulowooza nga tuyita mu kitavu kino ekya Buganda Youth Network nga tuyita mu kuzimba database tugenda kusobola okufuna emikwano ekisobola tukwatirako. N'abavubuka bano mbasabye nti tusobolera ddala okuzimba ekitavu ekyaffe. Ekiseera kiweddewo, ensi nnyingi zaakyuka tezaakyukira ku buyambi buvudde bweru. Ekyokulabirako abavubuka mbasabye nti twagala okuzimba obukulembeze okuva emengo okutuuka mu kyalo. Tugenda kuba n'abakulembeze 11. Nnyini ntebe w'olukiiko olw'abavubuka mu Buganda olwa Buganda Youth Council Moses Baker Sejengo ayogedde ku nnambika y'abavubuka mu Buganda n'enteekateeka egenda okugobererwa mu kuteekateeka ennambika eno n'okugiteeka mu bikolwa. Mu nkola gye tugenda okugisa mu nkola bye bino leero tusomeseza abasomesa abagenda okusomesa abaki abasomesa abalala mu maseza gonna mu Buganda okulaba ng'abavubuka bagitegeera kubanga luli tubadde tutambula butambuzi tetulina nnambika tetulina polisi ng'omuntu ava n'agamba nze ndi muvubuka reka ti ojja oli muvubuka ovudde ova ku kyalo ki bamugombola ki olina emyaka emeka kiki tikusuubiramu okukola buli myaka gy'okola ki gy'olimu so si kubeera bubeeza nti tuli bavubuka ba Buganda naye nga tebalina nnambika n'anteekateeka gyesobola bayisizaamu okulaba mu buweeza bwa Ssaabasajja Kabaka. Olusirika lw'abavubuka bano olugendo okukomekkerezebwa olwaleero lusuubirwa okuggalwawo Katikkiro Charles Peter Mayiga. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyo akutusibako nana habo mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo. Senyesa nana habo mouthwash oziza amannyo okulwala okunyenyeera n'okuvaamu olusaayisaayi. Nana tumukomezaawo mu cupa empya enyigiddwamu ekigambo nana wansi ne mu mbiriizi. Kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna. Yawandiisibwa National Drug Authority. Saako Sahara Mchuzi Mix akanzali akawe mbazo obuwomi obusukkulumu nga bali ne Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwo edekende. Buli muntu kimukakatako okuteeka mu nkola ebibeera birambikiddwa mu tteeka erikoleddwa awatali kusosolebwa nga munnamateeka Jackson Musokebwa nnyonnyola. Teka gonna mu ggwanga erya Uganda gafugibwa etteeka ekkulu lituyita Constitution ya Republic of Uganda ya 1995 era ng'etteeka eryo ekkulu bw'otunuulira akawaayiro 2:1 aka Constitution kagamba nti ffenna mu Uganda tuli equal era tewaabengawo
kubole buamu, kubesisi ya religion, kubesisi ya obulema, kubesisi ya color, kubesisi ya tribe, kubesisi ya culture. Nti constitution kakasa wansi waka wa idako, nti fena mugwanga, tuina kubeda chechimu, wansi wa mateke. Ile teka lio nabwe libali kolewa mugwanga, lino kolewanga teimu kubola. Obe teka likuwa atakubia usika, obe teka likuwa atakubia dini, obe teka likuwa atakubia lino kukolewa, ngali balansinga unanga, te wali wukubolewa. Wabalusewo okukubagana empawo wakati wababaka ba parliamenti abava mu district ya Sembabule olw'ebintu yafeese yasaba minister be yaweereza okuyambako ku bantu be Sembabule abakoseddwa omuyaga ogwalekanga ennyumba z'abamu ku batuuze nga ziri ku ttaka. Oluvannyuma lw'emyezi egiwerera ddala mukaaga ng'abantu mu ggombolola y'Emitete mu disitulikiti y'e Sembabule nga bakubiddwa bubi muzira n'ekibuyaga, kyaddaaki yafeese yasaba minisita wa Uganda Sabiiti ewedde yabadduukiridde n'obuwunga wamu n'ebijanjaalo kiri 1.5%. Wabula bino bitabudde abaka ba parliament abava e Sembabule nga buli omu agamba nti kaweefube ono yali wuwe okutegeeza yafeesi yasaba minisita okudduukirira abantu b'ekitundu kino era nga yafeesi ye gwe yawulira okubireeta. Omubaka wa Maogola South mu parliament Namugagoleti agamba nti ebintu bino byaleeteddwa e Sembabule nga ye kennyini amaze kutuukirira saba minisita. Ebintu ebyo ng'omubaka definitely bakyamani b'ebitundu bwe bawandiika era sine kowandi nga district n'ereeta e Kampala, omubaka n'ogoberera. Yasaba minisita yatuwadde emmere mu ggombolola y'Emitete kubanga twasaba last year mu gw'omwenda ne balwawo ne bafulumya ebbaluwa mu December nga bagamba nti baatuwa. Naye ne tukizuula nti emmere teyatuuka. So ng'omubaka w'e Maogola nagoberedde okulaba nti minisita etuwa emmere ng'eyita mu ofiisi ya saba minisita. Kye twongera okubanja ge mabaati ne seminti kuba ennyumba zaagwa. Na tuwala dokutakanya kati wano kyebakoze abeenaremu. Kubanga mmere ekugisa omubaka omukyalo yategedde nti emmere twagira bitali okukoza mbe nti mmere yeyasa ye n'akikozesa nga kuba teyabadde okutakati ekyo baakikoze naye nga ku grounds wabadde w'okulwana. Wabula kino kiwakanyizibwa omubaka omukyalo owa Sembabule mu paalamenti Mary Begumisa ng'agamba nti saba minisita ye yamuwandiikira. Bonina n'ebbaluwa okwebo njirina n'ebifaananyi which is okay, ebbaluwa nabwe ziba kumi zonna ziwandiikibwa. Omuyaga gwabakubako olwera nali bayita. Ssaabasajja Kabaka Maasomoogi ebigambo bye byankizo gye tuli. Twagala nnyo okulaba nga buli muzzukulu ategeera bulungi ng'amanyi bulungi obuvunaanyizibwa obw'ekika kye mu lubiri awamu n'ennono yaabyo. Kanfundikire n'okubakubiriza obutakoowa okujjukiza bazzukulu bammwe okunyweza obumu mu bika n'obuganda okutwalira awamu. Tusanyuka nnyo bwe tuwulira ng'ensonga enkulu ze tuba twogeddeko muzituusa mu bazzukulu bammwe era tusaba enkola eyo egende maaso. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanira. Wanywedde kacayi ka modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Omuddusi munna Uganda Victor Cherotichi awangulidde Uganda omudaali ogusoose mu mpaka z'amasomero ez'ensi yonna eza ISF World School Games eziyindira e Bufalansa ezeetabiddwamu abazannyi abatasussa myaka 18. Victor Cherotichi awangudde omudaali gwa ffeeza era guwangulidde mu mita 13 ng'addukidde eddakiika 8 ne sikonda 15 n'obutikitiki 14. Emisinde gino giwanguddwa munnansi wa Spain Vaguez Pedro ng'addukidde eddakiika 8 sikonda 14 n'obuwuzi 4 ate munnansi wa Tuluuki Gorek Utuku n'akwata ekifo kyakusatu ng'addukidde eddakiika 8 sikonda 16 n'obuwuzi 72. Uganda era mu mizannyo egy'enjawulo mu mpaka zino etandise n'amaanyi ddala ng'egyo gy'ekyalaze nti y'amaanyi kuliko badminton, basketball ne table tennis. Mu mpaka zino Uganda yakiikiriddwa ttiimu y'abazannyi 42 naye nga emisinde gye gyasinze okutwala abazannyi banna Uganda abangi nga bali 16 okuli abalenzi n'abawala. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennono ezaffe ezaawano.
Abataka abali baleta omulangira Kimera e Buganda balaba nyina wanyana akoye nnyo kwe kusalawo okumuleka okumpi n'olusozi Guludene ajira umulako era baleka bamukwasizza nkumbi nkalu ow'embwa okumukuuma. Omutaka wavuvuumira ow'embogo mutabani w'omutaka Kayira Gajule ye yasamba ekisaka ow'enseenene wanyana mwe yasigala nga awummuddeko era awo yafunira erinnya erya Kasamba olw'okusamba ekisaka. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 17 omwezi ogwokutaano ogwa muzigo omwaka ogw'enkumi ebbiri mu abiri mu ebiri. Bwalwali bweruti mu 2017 gy'emyaka 15 egyakayita eyali omuyimbi ow'erinnya mu Uganda Prince Job Paulo Kafero Maanyiganjegere yava mu bulamu bw'ensi eno ng'atemera mu myaka egy'obukulu 36. Paulo Kafero yafiira mu ddwaliro ekkulu e Mulago oluvannyuma lw'okulwalira akaseera ng'ekisaawe ky'ebyokuyimba n'ebyamasanyu kyannyogoga okufiirwa omusajja Ngwanguli eyali omuyiiya era omusengesi w'ennyimba mu Luganda olunovu n'eddoboozi eppoomu. Munnakyaggwe Prince Job Paulo Kafero yaleka ennyimba nnyingi nnyo ezinyumira abantu omuli Muvubuka Munnange, Ekijjankunene, Nantabuulirirwa, Omwana w'Omuzungu ne Movia, Olulimi Lwange, Kampala mu Kkooti, Galenzi Mmwe, Musaayi Gwange n'endala. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0702-699-337. Bannamajja abawamba obuyinza emmali bagamba nti baagudde mu lukwe olwabadde lukoleddwa okusuula gavumenti yaabwe ey'ekijaasa efuga kaakano nga babazze mu mbeera ey'ebyali ebyannyu babikuseera enkejje amazzi bagigaseerera mu ntamu nti osaamu matono. Mu kiwandiiko eky'enjawulo bannamajje bano kye basomye ku TV ya Mali Entongole bategeezezza nti olukwe luno olw'okwagala okubajja mu buyinza bamale balulemese lwaliwo mu kiro ekyakeesa ku Lwokuna lwa wiiki eyise yadde nga baasirika. Bannamajje bagamba nti ensi z'abazungu ze batannaba kwatula ze zaabadde zikoze olukwe luno nga ziyita mu bamu ku bajaasi mu majje ga Mali be zaabadde ziwubisizza n'okuwabya mu ngeri y'obusolo gye babutta gye bweyuna ettooke eddene mu ggwaatiro. Kyokka bannamajje bano bagaanye okwatula amannya g'abajaasi abaabadde mu lukwe luno yadde okutegeeza kaakano gye bali wabula bawozezza kimu nti amateeka ga kubalamula naye ng'evunvumo zigamba nti abajaasi amajje be gaakakwata basukka mu 10. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gaganu. Mumawulire agebya science abakugu bazudde ensonga enkulu ezireetera emikutu eminyumiza wale ja social media okusikiriza ennyo abantu okugikozesa ne gituuka n'okuba ku b'embaga eyakadaali ng'ensonga esooka bwe butabaako kkomo ku by'oyinza okukebera n'okulaba ku mikutu gino ng'ey'okubiri bwe bwangu mu kuzuula ebyo by'oba oyagala okulaba oba okukebera. Abayivu abaasomanga n'abaana abaawandiikanga ku bisambi ebyo bye banaakoppa mu bigezo bagambye nti ekyokusatu emikutu egya social media gyebaako okuddibwamu ng'olina ky'otategedde ate n'okwanukula ebyo by'otaddeko ng'abantu ab'enjawulo baanukula nga n'ensonga ey'okutaano eganza eminyumiza wala mu bantu kwe kuwaanibwawaanibwa okutera okubaako. Bakalimagezi ensonga endala gye bawadde ereetera eminyumiza wala okusikiriza ennyo abantu bye biwanika ebimpimpi ebisibwako ebitamalira abantu biseera nga babitegeera mangu nga n'ensonga endala bwe busobozi bw'omuntu okussaako endowooza ye nga takugiddwa. Abadde omusaale mu kunoonyereza kwa luno omumanyi Amanda Giyodana agambye nti ekirala emikutu egya social media myangu nnyo okunyumizaako emboozi n'eraka nga n'ensonga esembayo be bantu okutya ebyo ebisibwa ku social media okubayitako. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Olukiiko lw'abaminisita luli mu kusobera olw'engeri gavumenti ya Uganda gy'egenda okwongezaamu emisaala egy'abasomesa ba sayansi mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja ng'okusinziira ku ebyo kabineeti bye yayisizza essente ezigenda okwongezebwa abasomesa ab'amasomo ga sayansi bagenda kubanga ate kati basinga bakama baabwe bedimansita omusaala ng'ate bedimansita be batwala abasomesa. Abasawo ku ddwaliro lya Kasengethe Center tu mu Kyengera Town Council basimattuse okufa emmotoka ebadde evugibwa omuntu asangiddwa nga mutamiivu nga n'ebiri ku nsi tabitegeera bwe mulemeredde n'ayingirira eddwaliro lino enkya ya leero. Olusirika lw'abakulembeze b'abavubuka mu Bwakabaka bwa Buganda luyingidde olunaku olw'okubiri era nga lwe lukomekkereza olusirika luno nga lubumbujira ku wooteeri eya Maria Fulo mu kibuga Masaka.
olwalero jiweze miaka 15 kasoke denga alio muyimbi wa kadongo kamu weli nyawa no mu Uganda Prince Job Paulo Kafere manyi ganjegere ava mu bulamu bwense eno nga yafa 17 omwezi ogwo kutano 2017 Bannamagye abawamba obuyinza mali bagamba nti bagudde mu lukwe olwabadde lukoleddwa nga nti abalulimu z'ensi z'abazungu nga zikozesa abamu ku basirikale mu magye gano okusuula gavumenti yaabwe y'ekijasa efuga kati naye bagamba nti olukwe luno lwaliwo ku lwakuna oluyise yadde nga baalusirikira bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.